a driver ajibusemu na duka abula cha sitamanyo bako tandi boyiwe yala mose kamalizo kuna tandi boyiwe a tola becho tola becho tola becho mafuta tengo na petro city. Mwabale kwe kuumira akomukuto gwa Ugandan lifestyle, nze sega wa Murishid. Oluvannyuma lw'ekimotoka ekyamafuta okwokya abantu abali eyo mu kkumi n'abalala abasukka mu asatu ne babaawo n'ebisago eby'amaanyi ebirala byongedde okubeera nga bizuulwa. Mu mbeera bw'etyo, enjega eno eyagudde awo ku Bombo Road awo e Kigoogwa, munnange bantu bangi nnyo buli omu yabadde ajogerako bubwe okusinziira kwabo. Ababaddewo kati kiraga nti dereva ye kasita ekimotoka kinene kyamulemeredde ne kyerindiggula ennume y'ekigo asobodde okubeera ng'afuluma munadduka nga bagamba abantu bannange temusembera emmotoka egenda kukwata omuliro. Abatamanyi amafuta ga bulabe, petro si ye kerosini, petro atambula ne mu bbanga ayakiramu. So abantu mulina okubeera nga mwegereza kyova ne mubeera mukuma amasigiri oba muteeka mu ttadooba, tebakugamba kuteekamu petro, bagamba kuteekamu parafini. Kati ennamba eriwo nti abantu bali eyo mu kkumi naye mumanye ebintu by'omuliro bineno bibeera bizibu. Abantu abamu omuliro gubookya ne basiriira ne bafuuka bisiriiza, gwe ng'osoomulabawo n'omulaba ng'ekisiki ky'oluku olya bulungi nnyo. So mu mbeera bw'etyo wabeerawo ababasirikidde mu muliro nga bo baweddewo, naye omuliro omuntu afudde omuliro aba afudde obi. Ate jjukira banene babeera mu space, si bino mbu agenda kubeera munda mu nnyumba omukka gugire aziira afe. No, kasita ekimotoka kitulika, petroli oba akuyiikidde, kitegeeza ki? Kitegeeza nti waakuyiikira bw'ati n'obudduka wa oredde aba amaze okuyingira. Omuliro guli oguba gukwase guba gumaze okuyingira oba weetaaga obujjanjabi obw'amangu. Era waliwo kye mmanyi abaavudde awo n'ebisago nga bagenda kuwera ennemba nabyo okutuusa omwaka ogujja nga babajjanjaba bujjanjabi. Naye era akyongera okubeera bannange nga kibawa okuyiga abantu abalala mwenna mwenna, buli bwe mulaba ekimotoka ng'ekyo nga kigudde kati bineeno tuzze tubyogerako ne tubalaga incidence eno yakuddewo wano, eno yakuddewo wali, eri yaguddewo wali. Mumanye nti no amafuta ga bulabe. Kati akakatambi nga bw'okeetegereza, abantu baabadde nga balaba ekimotoka kigudde naye nga abazze n'amabaafu bazze beesenereko. Kati azze n'ase n'amafuta n'atwala, ate era akomawo n'ekidomola atwala amalala. Kaliranye petro city, kaliranye petro city. Kyolabirako ddala ndowooza kirabe banene akakyogerako katini, banene akakyogera kati, banene akakyogera kati amasannyalaze waya zitandise okutuka nga bwe mukiraba bwe mutyo abayidde nga banene akakyogerawo bayidde. Ekyamazima bayidde nga nakakyogera kati right now. Bayidde bonna abadde bayoola amafuta bayidde. Kyokka kikulaga poliisi tenaba kutuuka bwe twogerera kati.